kumulia tuisewa experience nge bitu mba bitusiwa kona kusibi nene ora bachindu chiba kusibi yake nge jisitowa ne chukubonya mwenye chiba nganko okutuso cheta gulula kona ora ganti ono yewangi nga unaloro chi nutewa sono ora echo mkumu sadya umbe experience the best teacher nzoraba nkuwa kochi papa neche mba dempita mochiba desti changu kati atoro ya tuwala mjude kala kadali no ziraba so Judith kabili choko ze chavu zira na mweba na maulile mweteleze ya walone wanda mauli ya mwema manyi besijia kuogira ko batu wala wakabeni kwa walone mkumu kona akura ku ledi ya mwema manyi ya rumba muka jostede na mtu wale chumubi manyi kwa mauli gabwa serebu mkumu kakua wae wa asira chigani na ye ya wakabijia kura kila Sivanga yo, nze muntu yetegereze nyo simala gavayo nenkola kintu. Era sivanga yo nenkola gun press gun bweti okuyita abantu mabanda mawulire mbabulire ekiyo. So n'olwekyo nasoose kwetegereza nekebejjangaera we nekebejjanga mpasa. Kubanga bane okuva emyaka tigenzegenze okuva ennaku gundi embaga naye sinabaga abali nti ebintu byaganyi oba omuntu annemeredde so nolwekyo omwana wagendi andabirira ane oli omukyala wange abalala batyo boogera alirini omwana ow'envuma saagala gamba lego n'abalugo bangi n'abo bimanyi embaga yeddako kati ate abalogo bayiridde ebintu byange bisinga bibadde byambu lwakuba nti engeri gye nkolamu ebintu byange nze nsooka obikola abaana babikola okugeza nze nasooka okuvayo okulwana ne balwayita bya Mary Butter mwabibulira oluvannyuma Little Boss n'akola ki naye n'avaayo n'akunya bye yakunya ekirala ekyokwetondera muyimbi munnange David Lutalo olw'obuzibu bwe twalina obw'omunda nze nasooka okubeera omusajja omuvumu ne mbayo ne nkikola abamu ne bagamba alayika agudde eddalu ng'abantu kwegamba ekirungi bakiwa sitaani ate ekibine baagala okiwa Katonda ekitaani badde kirungi so ekintu ekyokwetonda kya buntu n'embeera omusajja omuzira eyasooka kati nabadde ndi awo nga ne Judith Babirye Manyi naze abadde ng'ayimba ennyimba ezinyiga abantu Omutima naye avuddeyo ali mu kukaabira ku Facebook yeetonda bannange oyo olabika ye mukyala anziridde naye nze nasooka okukola ekyobuzira era omukyala nze omwogerako ekintu kye yakoze kyabuzira kubanga olaba nze kennyini mbadde nga natuuka ku mbeera ng'ebyange temuyina kifaananyi nti oba kyekino bibadde byambu byambu tumuyine mwali mundabye nti oba nti walina bujulizi niyo naba navayo ne neetonda naye olwedde oyo abadde n'obujulizi nga mubumanyi emikolo mwagiraba ate badde nga batuwotwen'ensonga naye nga abayimbi titi bannangetiti bade sagala nyo biyingiramu abantu bangi bayimbi bangi sagala kumanya manya ne muba manyi tuweyo ku babi ababiri ngabo manyi kati kwe soko mpeyo kugambo ono asani ndo kubanga ngambi baru wapo ola ba soko mpeyo kumanya kugambo ono nga Rema Rema ati kati atelo ikucha Rema Rema ati atelo kedua kwa ito wanga atelo kati doktor ya muko wele ya bali no kolaji mwantu wanyi muko wele ya bali no kolaji neka kienza bachi nchimu ekinyi bannamawulire mubamanyi lwakuba mwagala kuggyamu biyinza kundeetera mpalana naye mubamanyi seebu itiina nga fasula mukaabeeni nsaba nga tebyagendera bulungi zaayo omuntu wa muno ekirala ebibbe tebyala ekirala kino ndikigamba n'abaana bannange muk'omusajja lumbe muk'omukazi lumbe kino nkibagamba era nze mbabuulira abavubuka mwenna abatandika music oba abatandikiriza naddala baapukamingi mmwe abajja bino ebyokulumbanga obufumbo bwabendi ekikazi kyabendi kifumbo otandika okibeesabeesa ebintu ebyo si bituufu fakubulya tuyiseewo experience ngaebintu emba bitusibako na kusibi naye n'olaba ekintu kye bakusibyeko nga jekisitowa ne kikubonyabonya kibanga nkubi okutuusa okyetagululako n'olaga nti ono yewange nga lunaloro ki lutewa so n'olwekyo muk'omusajja lumbe wewale mukamu nno funa owu abakazi bangi nawe omwana omuwala waliwo juzi ono omwana omuwala kapa kati ajja tiyavayo nakuba posti ekibuga kyonna ng'akugamba muviire ku bbaawo lwaki mbabuulirira
muko musajja muveeko lumba bakabasajja batta kino ndi kigamba ne mutabani wange ekirala nna mukabeni oba mukamukwano gutasanga na kubana namba y'essimu mukamukwano gwaki obira ne namba y'essimu ojagaza aki okitegeera tulina kyogenda kuwabula balina famire okwewala ebizibu ng'ebyo bannange ebintu ebitta mu nsimu n'oba ebyawula emikwano ekisooka mukyala ogw'omukyala tegugwa ekirala ssente so n'olwekyo experience the best teacher nzolaba nkubako kipaapa naye kyembadde mpitamu kibadde si kyangu kati ate olwo yatwala mu lujjudde kala kadaali n'oziraba so Judith Babirye ky'okoze kyabuzira nammwe bannamawulire mwetereeze era waliwo ne bannamawulire amu mubamanyi besijja kwogerako baatwala bakabeni kuba n'omukubuko n'akola ku ledi emu mumumanyi yalumba muka Justed n'amutwala ekyo mubimanyi kuba mawulire ga bwaserebu muvubuka gwe weewaasiira kiganyi naye bijja kkulakira tuli ebyokwejako embeera ziri bbiri ekirala mwekennyini otubeera mu mbeera y'obwaserebu wabeera nekyemba nsuubira ndowooza buli omu aba alagako munne maanyi ekirala nti engeri gye tuyimba laavu eno eitha tukola olwekyo tutereeza ensi eno ate nga biri mu entertainment industry so n'olwekyo byebyo ebyange naye nga bali bitwebeereyo omwaka guno tusaba gavumenti temugeza ne mukola ensobi ne mutuggala olowooza ebbaliwo ekyo ekisobola kyenenya naye nsuubira nti buli kintu kyandibadde n'ensonga nsobola okubanga nandibadde okubanga nsingawo wendi obanga ate nandibadde bubi wendi ekyo kimu mutuufu embeera okuteeka embeera y'obuntu ogirekera Katonda nenze kye nebaza Mukama nti nakola ekigambo ekyo sorry oba ne neetonda mutima gwe nasuma omanyi ekigambo sorry okikola tekyetaaga ate kunnyonnyola wabula ekigambo ekizinga byonna byonna nti bannayi nsaba kunsonyiwa byonna bye nnakusobya era nnafuna nnyo omukisa nti muganda wange David Ntalo fodefi naye bamusanga ku muko omusajja ne bamutunga oluuma sijja byogera mubimanyi naye yeewulidde saagala birambwa naye enkubu agirina era agiraga so n'olwekyo nze Mukama yannyamba nti saatuuka kwadde byonna bye mwayogera naye saafuna ku nkovu saakola ki byonna nga bye mwabitwala so experience the best teacher abayimbi tukuba music waffe nammwe bafaani tubasaba kutuvuga supiidi nsobola okuba nga nnyimba laavu naye nga gye nnyimba ntono obanga anti okumanya lwaki mbagamba ebintu ebyo nti si birungi eyayimba baka basajja banyuma ali ludda wakati agenda Dubai mwamwa mutunuulira ali ludda wa so n'olwekyo amawulire ga tusaakira ate mwamusaakiriza omwana ayimbye baka basajja banyuma fayini bayinza okuba banyuma naye baka basajja basa banyuma mu ngeri kiyawo ensonga waziwulira tomuteekamu ssente tomuteekamu ki naye ebyobwerere bisa okitegeera so n'olwekyo embeera eyo abakazi mwesonyiwe bakabeeni bahaaji temutabula bufumbo bwabeeni nammwe abasajja lekeraawo okuyingirirawo mu kavuyo so n'olwekyo ne bannamawulire nammwe mukukuta olwo munnamawulire wammwe yayabaddeko n'ebyo sijja mwogerako olusuna gwe yali asse oba gwe yali akubye naye ayina emivuyovuyo kyali wange abitegedde naye twetereze